yekoledde nga abikolera wa mu Uganda. Njagala ndageko muno bana bya Katemba abaali bagagawadde nga Mwami Kyagulanyi mirembe gyaliwo. Anti yayinza okuba mutete. Bulowooza bo baalimu naye nga sibatetenkanya bulungi. Naye kati tebaaliwo olowooza Kyagulanyi yekka yafunye mu Katemba. Lwaki ebyo bibaddewo ku mulembe guno naye ku mirembe egyedda kye byabeerangawo. Kale nze nabasokanye Mwami Kyagulanyi wamwogerera amafuukuule mwana waffe yeerambiza yekka ng'akozesa emirembe egiriwo n'asobola okuvaayo mu ghetto n'ava mu mubanda wa Kabaka gwe yalimu n'afuuka pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform. Kakati egyo gy'emirembe gibukadde mu ggwanga egiragira ddala TNRM kye yasuubiza abantu kituukiridde. Naye olwo omwana basuza nga temwebase. Golowooza omuto takuba ngoma omukulu n'azina. Kale ali kuba ngoma ng'abakulu we bazina. Ebyo bye bibeera mu nkyukakyuka z'ebyobufuzi. Kubanga teri yasuubira nti omuntu ayinza okuweeka gita n'akuba ekidongo abantu bamugoberera. Mwami Museveni yajja wano nga taweese gita, yajja aweese emmundu. Naye kati buli mulembe ogujja Katonda aguleeta n'ebyagwo. Ye Mwami Kyagulanyi amuleese na gita na kidongo. Kubanga emirembe giri mu ggwanga abantu kati banyumirwa ndongo. Ebyoga nti bakwate emmundu bagende balwane nga ekibalwanyisa ki. Tebakyabirika ebyo. Kakati Mwami Kyagulanyi bagamba nti basajja nkuba zaaki? Nkuba za mbogo. Zikola zitya? Zejja zokka mu bunya. Kye yakola si mwami wa mbogo oyo? Wa mbogo. Kakati omwami oyo w'embogo yakozesa amagezi ge n'omutwe gwe n'atunuulira ebyaliwo. Kakati bannakatemba bayiga ti ab'NRM n'ebibiina ebirala bwe bayagalanga okuweza abantu nga bayita bannakatemba n'abakuba ennongo. Abantu ne bajja okulaba ennongo kale fe ne kubakozesa okuteekamu siyasa. Kale ye n'abeera mugezi n'agamba nti lwaki bankozesa okuba ennongo okuleeta abantu. Nze bwe mbeeyitira nange ne mbasaba. Kati naddayo n'asoma. Njagala omanye nti wano waliwo yunivasite emu. Abakwata empola nga newakubadde ng'osomye bamusoma mpola nga tebalina gye badda. Naye newakubadde nga yali akomye wansi NRM bwe yajja neteekawo omukisa gw'abantu abasobola okwesasulira basome. N'agenda mu yunivasite neyesasulira n'asoma. Kati munnamateeka n'abajuuzi wano nga bamwambaza diguli y'amateeka. Kakati ebyo bibaddewo ku mulembe ki? Ogenda n'owulira ebibaddewo ku mulembe Omutebi. Kati ebigambo ebirungi ebyo bituuka ku muntu ku mulembe Museveni ate ffe tunyiige. Okujjako ng'abantu bamanyi byabufuzi era nze mbamba njerega nnyo. Naye nga bino ebituuseeko n'ebituuse ne ku bantu awansi abo bokka. Bw'ogenda mu palamenti olaba abavubuka bagamba nti balyambala engule. Bayambala dde engule. Bali mu palamenti banyirira olunyirira. Ziri engule ze bagamba nti bagenda kwambala engule. Bagamba ngule endala. Bo zino bazambala bali mu palamenti. Genda olabe bafaanana n'ebizimbe bye bazimbye. Bali ku ssente balya. Buli muntu abuze ku mubaka gwe yalonda afaanana atya? Wano balwala babajjanjabirawo. Damu. Ababaka we balwala babajjanjabirawo. Ngani? Abawadde babazi balwala. Mwami Olanya yalwala. Bamutwalawo. Ani? Mwami Olanya. Olanya, we bamutwala Bulaaya kujjanjabibwa. Ate ono abadde wano waguuni wano bagobawa. Segirinya. Oyo abadde wano Kenya. Nkyana Mbuzi. Bamutwalawo. Mitalo wa Mayanja. Naye baali bagamba nti balyambala engule nga bagamba nti mugende bwekalakase nga gumanyi nti bo bwe malumba okwambala engule
boje bagala gye babatwala kubanga batuuka bafuuka honorable ku mulembe guno omutebi era omulembe omuseveni honorable Dembo gwe bakujjanjabira Mulago nze banzijanjabira Mulago oba mukono ow'embaale wembandulabidde naye nange bwe nali mu palamenti nendwala nga nange bantwala emitala w'amayanja wekyandibadde kyetaagisa kale kyenjagala okubuulira nti bo abagambanga abantu nti baliyambala engule bajambala era ebibatuukako tebiyinza kubatuukako nga buli gwali guli era ebagambanga ati jangu tugende twekalakaaso ogenda omanyi ti bo bayambala engule ne basomoka bw'ona oba opokyera e Mulago oba ku kyalo bo nedda teeka buli mwaka ensimbi mu budget ziteekebwamu ez'okubajjanjaba kakati omuntu n'agamba nti babazoganya bakola bwe bati eyo embeera ebeerawo mu ggwanga kuzoganya kubanga bo bazoganya nga n'abeera bwe bakola ki baliwe bazoganya nga namwe muzoganya ate kukola si embeera y'ebyobufuzi anti mwe mujja n'enkebete anti mu palamenti pulezidenti wa ggwanga yenna bwamala okulayira omanyi ekisooka kumuweebwa biso n'amakomera n'afuuka komanda chief nze nzera bisaawo ebyo oba yandibadde Kyagulanyi oba ali Museveni oba omulala alijjawo eyo enteekateeka ebeerawo oli omwami oli gwebugambye gwe nasanga Riyadi byali ansomesa ebyo ti ne mu byawandiikibwa bwe bityo bye byali kale njagala abantu baffe bamanye nti eggwanga lino liwooma nga buli muntu awadde munne ekitiibwa ebyokuvumagana tebirina gwe biyamba kubanga tobijjaamu sente saakunyumiza ku luli nti waliwo obuvubuka obwajja bwange nga ni memba wa palamenti ne bunepaakirako mu ddiro lyange bumaze okulya emmere ebuga nti gwe gira olubuto olwo twakuwa sente zaffe nenga nti singa abavubuka ano bamanyi ekizibu kyempitamu okutambuza olubuto luno kubanga ab'embuto enene mubasaasire ekiseera kituuka olubuto ne lukusaba by'otolina abamu basaamu mumbwa abamu bagulamu ebbenda zo abamu bakera ku dduyiro kakati omuntu nakuvuma olubuto naye nonyigira ekyo era nze ku social media kuli waliwo obuvubuka obugenda ne buvuma nembusekerera waliwo akavuma nekagamba nti sabula yongera kubanga singa tovumbye banditegedde batya nti oli muvumu kubanga omala kuvuma wano bekanga baga nawe nebyabisobola gotobaddiza gabalinze muddize mufaanane n'ekigambo kyenandikoseza naye muledi oba kikirizibwa kigambo kitya kubanga mutaata wange nze lumu yaŋŋamba tibwosanga embizzi ng'ezanyira mu mazzi bw'ogenda ozanye nayo yo tefuuka muntu naye gwafuuka ki embizzi kanjye tutandikira awo eno ye aya y'essaawa eno ng'ekutuusibwako Fresh Mind International abakakasibwa Ministry ya Gender, Labour and Social Development okufunira bannayuganda emirimu emitala w'amayanja mu mawanga nga Dubai, Abu Dhabi ne Qatar. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. eyo yebadde aya y'essaawa eno ng'ekutuusibwako Fresh Mind International abakakasibwa Ministry ya Gender, Labour and Social Development okufunira bannayuganda emirimu emitala w'amayanja bakubireko ku 0704 23 16 65.
ku 17 Pal FM ekuleteddwa BMK Group of Companies nga bali wamu Nana Hub Mouthwash lyeddagala ettuufu yennekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana Hub Mouthwash naye weegendereza abafere musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Adhan ku 17 Pal FM ekuleteddwa BMK Group of Companies nga bali wamu Nana Hub Mouthwash lyeddagala ettuufu yennekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana Hub Mouthwash naye weegendereza abafere musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. edduwa ya Adhan ku 17 Pal FM ekkula ly'omuntu wa bulijjo. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. edduwa ya Adhan ku 17 Pal FM ekkula ly'omuntu wa bulijjo. Kylian Mbappe!
Bellingham, Vinicius Junior, Lamine Yamal, Antoine Griezmann, empaka za La Liga zizino kustata. Wild celebration. Bastava kabiboka enchanga y'omupiira ya tikitaka. Real Madrid ne Barcelona zonogenda kubazifuna buterevu awamu diro lyo. Real Madrid, the team of dreams. Nyumirwa emipiira 380 ng'ogiraba live mu HD ku Sports Premium channel 259 ne channel 246 okutandika nga 15 omwezi guno gw'omunaana. Sasulira Star Times Classic oba Smart Bouquet ku mitwalo 36 zokka onyumirwa omupiira mu ngeri etabangawo ku bbeeyi esoboka. Star Times Football, unlimited passion. Namwatulira manye ensonga. Nze Kayongo Hakim, muzzukulu wa Jjajja Budda, muzzukulu wa Kasira, muzzukulu wa Kanaana, muzzukulu wa Budala lwa Kirume, mwana azaalwa ye Bukomansimbi, nze ndi emabega w'emizindaalo. Manye ensonga. Kati MP kyafuuka kyakuzanyisa. Asanga yakwata. Lulinga MP okumukwata omala kuwandiikira sipiika. Namwatulira manye ensonga. Okay, bagiyita Pal FM 107.9 ekkula eri omuntu wa bulijjo. Tuli mu programu Namwatulira. Akkiriza nkujjukiza bannaffe abamandira Group of Companies, bannanyini ba State Tires n'amafuta ga State Oil bakutegeeza omuvuzi w'ekidduka nti gula emipiira ebiri gyokka egya Linglong mu size yonna okole wheel alignment ojja kuba weetebe mu nteekateeka ez'okuwangula emmotoka etakozesa mafuta. White Star Magic sabuni obunga jjudde ebirungo kuva mu bannaffe ababidiko mu mwekwate. Genda ku dduuka erikuli okumpi oba supermarket olabe ng'ofuna White Star Magic. Prestige Margarine oyo siyaaji wa mulembe agenda ku dduuka erikuli okumpi oba supermarket bagambe bakuweka Prestige. So nga ate akampwankimpanki koyina okwettanira bakayita New Man's Snacks. Ako kampwankimpanki koyina ogenda maaso n'okubanga wettanira kakuli bambika ebyenjawulo okuli obummonde, bagiya, entungo, ebiberenge by'amawogola kale nno keekwate. Osobola basanga wali ku Active Arcade oba no bakubira ku simu eri 0702 92 17 okumanya ebisingawo. Tuli mu programu Namwatulira, tuli n'omwogezi w'ekibiina kya NRM omukulu Emmanuel Dombo ogwe tuli naye. Ono Emmanuel Dombo yaweereza mu Parliament bamusetteeserezo kumalira ddala emyaka 20 malambirira. Kakati ndowooza tu Honorable Dombo kyayinza okwesibawo. Nedda. Kati nze politics nafuna omukisa Katonda nampa nandaga ekisa kye n'okwagala. Nampa ebisanja 4 nenkola contribution yange. Kakati kyenina okukola kukozesa bumanyirivu bwe nina okulungamya eggwanga ku biki bye ndaba nangeri ki bye mbirabamu nakyo ekyetaagisa okukola. Obasaba ekisanja ekyokutaano ne bakiremera. Ganda wange banziba. Ate golooza obubbi buli eruboka. Banziba naye sagenda mu kooti nina ebintu bye nakkiriza nga nkyali muto. Ekisooka nagamba nti siribeera mu opposition mu gavumenti mu Africa. Nagamba tisiribeera mu opposition mu gavumenti mu Africa. Lwaki? Kubanga byenze ndaba ne buzungu. Kubanga ze nali nsoma ebyatuuka mu bitundu bya Roma. Waliwo omusajja yazuula nti eggwanga lino ensi eno yalwawunda. So nga ate ba bishop abaaliwo basomesanga bagoberezi bawe nga bagamba nti ensi eno eri flat. Nga kyanzikiriza. Naye omusajja bw'amala okola telescope nga Katonda muwada magezi natunda mu Galileo Galili. N'atunula mugundi bw'ati n'alabanga ensi etambula yeetoloola ate nga ya round. N'atandika okwogera ebigambo ebyo. Bamugoba mu ekereziya ne bamutta. Nga gavumenti yekikola. Kakati wano mu mwaka ogw'enkumi nze nali ndi mu Parliament. Ekereziya Katulika nesalawo okusonyiwa omusajja oyo. Nemulangirira mu lubu lw'abatuukirivu. Kali bwe nabuuza nti emusonyiwa yakola ki? Kubanga kyeyasomesa kyetulabako n'ennaku zino. Kati kubanga ye yali mu opposition eri gy'ayogerera.
amagezi ge n'obulungi tebyalabika mu kiseera ekyo olwokuba ali ku opposition. Kaali nze nensalawo mu magezi gange nga nkyali mwana muto kyova olaba nti bwe twali mu palamenti nze nali kyamaani w'ekibiina ekyo ekyegatta ne FDC nekyegatta ne reform agenda okola FDC nga bakiyita PAFO. PAFO. Naye bwe bagamba nti twegatte ne reform agenda tukole ekibiina ate nga nze ndi mu palamenti ne mbuza bannange n'amala kufuluma palamenti ate okunoonya palamenti nlude ndi mu palamenti. Kati lwaki njagala ngende mu opposition eri ate noonye okuyingira palamenti. Bannange bangi be twali nabo bagenda tebaddangayo kulabika byabufuzi by'eggwanga lino, naye nze kyo nakisalawo oba olyawo mu bukyamu oba mu busiru naye nga nakisalawo nga ndi mububuka muto. Tolibeera ku opposition. Ekyokubiri okujjako nga mugenze mu kalulu nga tuli mu gavumenti bwe tuti neneesimbawo ne batulonda ne balangirira nga tugudde naye nga mpiseemu nga opposition gyendaze awo mba ngenzeeyo seegeyagalidde. Naye kati waliwo abakufuula omulimu okubeera mu opposition era ab'okwagala kwabwe n'okubeerawo nga Museveni waali bagende bamunoonyezeeko akalulu eri nga bagamba wanawe tugenda kulwanyisa ani. Lwaki gwe okulwanyisa Museveni gwakufuukira mulimu ate ng'oteekamu ne sente zo? Awo bali mu opposition waliwo abakufuula omulimu nga mwa Museveni bw'avaayo kati tebakyagala bantu baba tebalina kye bagenda kugamba bantu tugenda kulwanyisa gundi. Naye ng'okubeerawo kwabwe kubanga mwa Museveni waali bagende balimbireku ensi kubanga banoonyezaako akalulu. Ekyokubiri kye nagaana okugenda mu kkooti olw'ebyobufuzi tingudde akalulu banzibye bankozebwe batigende mu kkooti nakigaana kubanga byenze ndaba ebibeera mu kkooti olumu nenga nti naye nze atabeera eri n'amateeka ataagasoma bwe babasala n'amanya nti ati looya wange ye mukyamu yandiddemu olukwe oba yatasobodde kuwoza. Ate bonna babeera balooya ne balooya ku sayidi ne sayidi nga buli omu akukakasa naye nga ku bombi kuliko omukyamu. Kati ebintu ebyo ebiri nabigaana nkyali mwana muto kubanga najjambira aba nga mbisomako nga mbiwuliriza kyova olaba nti bwe natuuka mu palamenti ne banziba natambula kuddaka naye nga nti alihamudulira kubanga Katonda yali ampadde emyaka 20 bangi gye batatuukangako. Kati nze okugenda nwanira ebyo nga Katonda ampadde emyaka 20 ng'abamu banoonyeza emyaka 5 tebagifunanga. Kati olaba nti ne Katonda oba tumulagize kusiima. Kati nze ebyo bye nasalawo nyinza okuba nakikola mu bukyamu naye ye principle yange gyenze etambulirako ng'omuntu. Bamuyita Honorable Emmanuel Dombo agamba taligenda mu kooti lwa nsonga za byabufuzi, talibeera ku opposition mu gavumenti yonna. Si byo bibiri ebyo byo wabisalawo tokyusa. Siyinza kugenda mu kyeyagalire nga ngenze mu opposition naye nga nti mbadde mu NRM nvuddemu nyingire mu FDC ate nzije nganyise NRM. Ku opposition toyina balungi boolaba baliyo b'osobola okwegattako. Omanyi opposition abaleeta ano gavumenti lwaleero mbadde njogera ku Twitter nembuuza bannaffe abateesa emmengo bateesa batya. Bwe bagenda okuteesa ewa Katikkiro bamala kunoonya n'awakanya nga n'ekyokuteesaako tekirabeerawo. Lwaki abazungu bwe baleeta enfuga yaabwe kuno basooka kuteekateeka nti ono ye opposition nga n'ekyokuteesaako tekirabeerawo naye nga nawakanya waali era nemufuuka mulimu. Emitegeko eyo mwami nali nsoma mwalimu Julius Nyerere bwe baali bamugamba okugenda kukola ebibiina by'obufuzi yagamba nti ebika byaffe bituula bitya. Bwe mubeera n'olukiiko lw'ekika temubeera mubawakanya naye mumala kubateekateeka oba muyita lukiiko lwa kika ne mwanjula ensonga. Abakkiriza ne bakkiriza abawakanya ne bawakanya naye musooka kutegeka bawakanyi ne mubawa n'omusaala ng'omulimu gwawe kuwakanya. Olwo ebirungi babikole batya? Eyo y'enfuga embi eyaleetebwa abazungu naffe ne tugiyingira ne tugyenyumirizaamu
ne tulowooza nti kyabugagga era kya byabufuzi naye nga kyekisinza okutuuza emabega kati owulira ebiri mu palamenti era bisinziira awo kati era awo wenyini wembadde njagala tutandikire Honorable Dombo. Banaffe bano abatunuulira ebintu nga bo bali wabweru wa palamenti naye nga balaba ebigenda maaso mu palamenti batunuulidde ekiteeso kya Honorable Lumu ekyokulonda akulira oludda oluvuganya gavumenti ng'alondebwa ababaka bonna bali ku ludda oluvuganya gavumenti. Abamu bagamba nti eno nteekateeka yammwe abali mu gavumenti naye nga muyitiramu opposition. Njagala kuwulira sitandi yo ku nsonga eyo Honorable Dombo. Nze ntandikira ku mwami Lumu kyeyabadde agamba kubanga nze mbeera ne sitandi nange ndi mu palamenti abali mu palamenti twatuweereza okututeeseza be balina sitandi muba ne sitandi yammwe abali mu kiiko naye kati nze nina sitandi okusinziira ku bumanyirivu bwe nina n'okubuulira abantu lwaki bino bizzeewo kubanga mwami Lumu yabuuza lwaki mufuti tumulonda lwaki paapa tumulonda lwaki bano bonna tubalonda naye lwaki leader opposition tetumulonda. Mu Uganda muno mulimu n'abatamanyi nti leader opposition yasooka wano juzi mwami Professor Ogenga Latigo tebamanyi nti yalondebwa bulondebwa ab'ekibiina kya FDC n'avuganya ne mwami Njuba ne bakuba akalulu ne kaleeta mwami Latigo nga bakakubira mu kibiina kati ye agamba nti lwaki omuntu alondebwa okujja okukola emirimu mu palamenti naye ng'ate tassa mu ba palamenti ekitiibwa bakola nabo ng'ate ekitiibwa yakissa walala abamulonda ate nga ne mu palamenti babeerayo ng'abamulonda abo ne mu palamenti bakola ki tebabeerayo. Gwokimanyi nti Katikkiro wa Uganda Prime Minister wa Uganda bamukubako akalulu Saba Minister Nabbanja bakamukubirako wa ababaka bonna n'abopposition bakuba akalulu okufuuka Prime Minister wa Uganda. How? Tokimanyanga? Njagala okinyonyola eggwanga likitegeere. Kiri mu mateeka mu constitution ya Uganda article 18 ne 18A Alupo Jessica okubeera vice president ababaka ba parliament bakuba akalulu na opposition nga bwe bali awo mu parliament mukyala Nabbanja Robina okufuuka Saba Minisita w'eggwanga ababaka ba parliament bonna nga bali mu opposition bakuba akalulu. Kankubuuza awo nyini Nabbanja yavuganya nani kwanyinza okuba nerabide ate yavuganya baleeta erinnya lye Ssemateeka agamba nti pulezidenti anaaleetanga erinnya n'akubwako akalulu era okufuuka kwa Saba Minisita alina okufuna obululu bwe buti. Ati kibadde njagala okubuuza ogambye bonna balonda nekubuuza yavuganya nani Nabbanja? Sigambye nti yavuganya ngambye nti bamukubako akalulu erinnya lya Nabbanja balireeta ku floor ya parliament ne bagamba nti Yoweri Museveni erinnya lyaleese mbukkiriza ne bakuba akalulu era singa teyaweza bululu buli mu mateeka teyandifuuse Saba Minisita. Ne mukyala Jessica Alupo omanyi waliwo abantu waffe abagenda mu byalo ne ku radio ne ku TV nga tebasomye mateeka tebamanyi bigenda mu maaso bo ne banyumira kuzoganya na kuvuma naye nga baddeyo basomese mateeka wa Uganda agamba ki article 18 ne 18A esooka egamba kulonda vice president neddako egamba kulonda Saba Minisita Nabbanja. Nze nzijukira nga ndi mu palamenti akalulu ke twasooka okuba kali ku mwami Amama Mbabazi bwe yaleetebwa nga Saba Minisita yeyakuba ekolebwa kati obanga kikolebwa eno ne mukikuba ku bannammwe lwaki oli kyabuuza lwaki tewaleeta bwese obuntu bamutuka akatikako nga tetweyogereddeeko etteeka erinambika ebiina by'ebyobufuzi kireka lyakikola bwe lityo anti kati lyayagala okukyusa
ekiriwo kati kyekyalambikwa mu tteeka naye kati mwami Lumu kyagamba nti olw'obuzibu bwe basisinkanye naddala ndowooza olw'obukulembeze ono aliko ku ssaawa eno ne baga nti jo yabadde mpulira mwami gundi ono Lulume Bayiga n'aga nti abaka twafuukanga nte tibatufuuyira luwa tugende eggulu temugenda n'aga nti olw'amagezi Katonda ge yatuwa tugakozese tutya. Oli bw'avaayo n'agamba nti bino bikolebwa olw'okuba nti NRM penetrating opposition okiwakanya Honorable Dombo ati kakati endowooza nti oyinza okiwakanya ati eyo bwe yandowooza yize siyinza kumuwakanya naye nze nnina okubulira ebyange byendaba era bino byogedde kati agala okukkiriza oba okuwakanya eryo ddembe lye. Ekitegeeza kino ekyalumu mu abali mu NRM mukiwagira ate tuwagira tutya nze saabaddeyo ggulu naye manyiiko nti ne palamenti ewedde saagirimu naye nga ne Mwami Sseggona yakireeta naye nga ne Mwami Sseggona bwe yakireetera Mwami Joe Lusenyi ensi yali lopu mu palamenti. Kakati obanga bino bizze bibeerawo naye njagala mwebuuze nti kize kitya kubanga nze obumanyirivu obwange sigenda kujja eyo batuufu si batuufu naye bantu kumanya nti kyekireese kino kubanga bajjajjaffe bagamba nti bw'obanga ogoba musajja munno oleka magakuza kati bw'obeera mu palamenti ng'ozoganya banno gwe tomanya ki kyenaava mu kooti eyaki ebiraka kubanga ng'ogenda n'ozoganya n'okola kino n'oga nti kubanga omulimu gwalida opposition si kulemesa ntula za palamenti era taziremesa kubanga ogamba baano tetugende palamenti esazewo tugende ddala yebere emanya y'enkoko era bino bibadde bagamba nti byagala kugamba balabe oba sipiika oba deputy sipiika ayinza okubeera ng'avudde ku ludda oluvuganya kati obanga omukulembeze w'eggwanga ajja mu palamenti ne baga nti tulinnyeyo kati abo bawasaana ekifo kyonna mwe Katonda beewa amagezi ssemateeka agaa nti pulezidenti ajja kujjanga mu palamenti n'ayogera bino ne mutula ne muyisa bageti pulezidenti w'eggwanga ajja abeerewo nga mugisoma mwe bennyini gye mwayisizza ne mugamba nti tulinnyeyo watyanga mu mubadde sipiika palamenti ebeera etuula kyova olaba nti Katonda bwe yakola abantu yatwawula ku bisolo ebirala n'atuwa amagezi tugakozese okulungamya abantu bannaffe n'okulungamya eggwanga naye waliwo abantu Katonda be yawa amagezi naye nga tebagakozesa bwerida opposition mu kifo ky'okubiriza ate oyita kulemesa n'ogamba kati amagezi n'ekitiibwa Katonda kyeyakuwa okulondebwa bwotyo bwosazeewo kukikozesa kati bw'osaba okola bwotyo nga bali nabo Katonda bwe yawa obuyinza n'obugumiikiriza n'ebirala nga nabo bayinza okugaa nti bazze omuliro anti leader opposition sinti buli kimu kyemuna ekinaleetebwa mu palamenti alina kukikkiriza era naye afumiitiriza naga kino kumala budde gwe mulimu gwe nga palamenti emaze okukizaawo okumala obudde n'obutamala budde tekyaweebwa ye okusalawo alina okulaga sitandi ye ku lwa bannayuganda ati kakati bw'olaga sitandi yo bali nabo bakulaga eyaabwe ate bakulaga gwe n'otandika okuba enduulu tibano NRM bwe bakoze bwe bati bwe bali nga bakuzoganya nga bagaana tewamanya nti bali NRM kanje tandikira buli lwakutaano okuva ssaawa 5:30 mpaka ssaawa 6 ez'okumakya tosubwa aba Century Properties abategesi b'ebibuga by'abamufuna mpola nga bakulaga butya bw'oyinza okwejja mu bupangisa
weetaaga ttaka oba poloti ebitandikibwako ku bbeeyi y'abamufunampola okuva ku $7,000 n'okudda waggulu n'ensonga endala nnyingi ezikwatagana n'okugula awamu n'okutunda ettaka. Century Properties Real Estates Uganda Limited basangibwa Sonde emabega wa Total Petrol Station wamu n'ebusega enansana esseeta n'ekyaluwajjala aba Century Properties tobasubwa. Wasuza otyo omulungi ekiro kyabadde kitya bulungi onerasoma kabatulatulangi n'ebirooto wasulirenga bebi n'omufaliso ogw'omutindo ate nga muwangaazi mugongo mubiri oguluma kuwummula bulungi kyogere bakikuwe Roseform ensi y'ebirooto ebirungi. Owange, nina embuuzi yo. Olunaku lwe nazuula buto wa Fortune Gold. Namanya nti nfunye gold. Enfumba yange teddangamu kubeera kye kimu. Eddekende, akawoowo, n'essanyu nga nfumbisa buto wa Fortune Gold. Buto wa Fortune Gold asiddwamu ebirungo byonna eby'omugaso. Agira mu bipimo eby'enjawulo era asangibwa mu maduuka ne supermarket zonna ezikulinaanye. Fortune Gold Vegetable Cooking Oil. Akolebwa ba Bidco Uganda Limited. Awalwatuka waliwo abalongo abaali bafaanagana abazaala abalangira n'abambejja abalungi. Abaana baabwe babalabirira bulungi nga basiiga ensusu zaabwe ne Baby Junior Jelly. Baafukanga amagaali gaabwe ng'abantu babegomba olw'ensusu zaabwe ennungi. Amazima gali nti Baby Junior Jelly anyiriza agoba ku butuka okuleetebwa diapers mulungi ne ku nsusu ez'entondo. Awummuza teri kweraliikira قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أن oyo muyizi wa Aliyah Junior School. Aliyah Junior School be batadde omutindo mu byenjigiriza. Essomero liva ku nasare paka ku kibiina eky'omusanvu. Liri ku musingi gwa Busiraamu naye nga n'eddiini endala zaanirizibwa. Abasomesa balungi batendeke basomesa eby'eddiini n'ebyensi. Aliyah Junior School lyadde ne boarding ekifo kiyonjo nga ne security gguluggulu. Basomesa empisa n'okwogera mu bantu kyewandiise public speaking. Basangibwa Kiryagonja Matugga kilomita 3 ng'ova mu tawuni y'e Matugga oba ewa Kiso. Okuwandiika abaana kugenda mu maaso okuva ku nasale okutuuka ku P7. Essimu 0752 65 47 17 ne 0781 24 13 34. Vice Chancellor Equator University of Science and Technology Equisat Professor Muhammad Mpeza ayita bannayuganda n'abantu mwenna okujja okwewandiisa mu lusoma lwa August September intake ku ttendekero e Masaka mu masomo gano wammanga Bachelor of Medicine and Surgery, Bachelor of Dental Surgery, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Business Administration, Diploma in Information and Communication Technology, Diploma in Business Administration, National Certificate in Business Administration, National Certificate in Information Technology wamu ne Higher Education Access Program ey'omwaka ogumu ekolebwa muyizi yafuna principal emu mu senior y'omukaaga okusobola okumuyamba okukola diguli gy'aba yeetaaze ku university. Era oyo yenna anaasaba okwewandiisa mu lusoma lwa August September intake asaliddwako ku tuition fees ebitundu 3 ku buli 100 ku masomo ga Information Technology ne Business. Equisat esangibwa wakati mu kibuga Masaka ku Kasijjagirwa Road okuliraana eddwaliro lya Masaka Regional Referral Hospital. Kubira Academic Registrar ku 0703 71 29 13 ne 0200 91 16 9 oba ku email address yaabwe admissions@equisat.ac.ug ne website eadmissions@equisat.ac.ug. okwewandiisa kukomekerezebwa nga 15 ogw'omunaana. Equisat enabling human capacity. Bagiyita Pal FM 107.9 ekkula eri omuntu wa bulijjo. Tuwerabira bannaffe aba Al-Yusra Consultants Limited bakutegeeza nti bano bakugu mu kutambuza abantu ebweru w'eggwanga era nga beetaaga ba delivery abasajja abali wakati w'emyaka 21 n'amu era nga bano bagenda kukolera ddala emirimu ng'omusala mulungi nnyo. Beetaaga abakiliina aba house helpers era nga mugenda kukolera ddala bulungi nnyo. Mugenda kale no enteekateeka zonna zitambula ddala bulungi era bakutegeeza bannaffe bano aba Al-Yusra Consultants nti basobola okukolera ku visa yonna gy'owulira gy'oyagala ya Egypt, Cyprus,
Greece n'amawanga amalala okuli Canada, US byonna basobola obikolerako bulungi ate basobola n'okufunira tikiti z'ennyonyi okwetooloola ensi yonna. Ekyo nakyo bakikolera ddala bulungi. Kale nno bwe yeetaaga paperwork bakiyise paperwork owa embassy zonna nakyo bakikolera ddala bulungi nnyo ku miwendo emitono ddala era bagamba beekwate basobola okubanga bakuweereza. Ojja basanga wali ku Table Courts Emengo awo emabega wa Kenjo Supermarket bakubira ku simu 0742 379 73 okumanya ebisinga. Otwerabira Huna Junior School. Essomero lino erya Huna Junior School lisangibwa wali Nansa na Kyebando Nsumbi nga wakave wa Muzeyi Ponsiano. Huna Junior School lya abaana bave waka bokka kyokka nga liwandiika bobwolasa kuna bobulenzi era nga livira ddala ku baby class paka ku kibiina ekyokuna. Abatuuze okuva mu bitundu okuli Nansa na Kyebando, Bujuuko, Kabulengwa, Nassere, Kazinga mutegeezebwa nti essomero lya Huna Junior School essomero lyammwe era muleeta abaana babangulwe. Bakwire ku simu 0703 21 5317 oba 0701 35 okumanya ebisingawo. Emisinde gya annual Muslim Run emisinde gino gigenda kubeera mu ennaku z'omwezi 22 omwezi guno gwennyini gwe tulimu era nga gigenda kubeera wali erugogo ku Cricket Oval. Kale no babategeeza nti gyangu ogula akajoziko wano ku Pal FM ka mitwalo 3 twagala kuzimba amaka g'abaana bakateyamba ga Shukran Muslim Babies Home. Banange mujje mugula obujozi obwo tusobola okulaba nga tumaliriza amaka ag'abaana bakateyamba abasiraamu era nga akajozi ka mitwalo 3 osobola okufuna wano ku Pal FM oba wali ku Eke Book Center awo ku Mukwana Arcade. Buli kimu osobola okuba nga kitambula ddala bulungi. Tuline Honorable Dombo gwe tuli naye. Honorable Dombo nga sinaba kugenda masimu njagala okozesa zino eddakiika nga 3 olambululemuko. Twalabye poliisi yavuddeyo n'eraga obweraliikirivu okubantu okubeera obwerinde nti amawanga ag'ebweru gaalabudde nti waliwo abaagala okukuba eggwanga awaluma. Ebintu bino tutera okulaba nga bavuddeyo ne balabula olwo gavumenti n'etandika okusattira. Lwaki mulinda kubikola ku kaseera akavanyuma? Kati banaffe ababeera mu parliament ng'ababaka ba parliament bawa gavumenti ensimbi ez'okukozesa okuketta. Yes. Kati bo be balina obukugu ffe bwe tutalina. Kati bajjajjaffe bagamba nti entuuga bagiyita entuuga wegamba akamyu nti oluyiira lukute lujja. Kakati ate gwe akamyu n'otandika okubuuza nti naye ddala okakasa lujja kanigize nange ndabe. Gwe amaaso agago wegalaba entuuga wegabagalaba. Kati bannaffe abalina ebyuma ebiwuliriza n'obulengiza ewala baatugambye. Kati simanyi oba tebagamba kituufu oba nedda, naye nga bo balina obuvunanyizibwa mu mateeka, balina obusobozi kubanga palamenti ebawa ensimbi ez'okukozesa. Kati batugambye ate baali batugambyeko obuzibu ne bulabika. Kati sekawuka kaali kakulumyeko bw'okalengera okola odduka. Kati naffe kye tulina okukola okusinziira ku magezi bajjajjaffe ge baatuwa. Olina kaliko gambye nti bano gavumenti eweebwa ssente okuwunyiriza n'okuketta. Lwaki alipoota bazijja ku mawanga g'ebweru? Bo baba bakola ki? Ab'ebweru bategeera batya ewaffe okusinga ffe? Anti obusobozi tebwengana. Mwe abasiraamu temusiiba wano, temusibulukuka nga mulabye omwezi. Ebyokulaba omwezi n'okusibulukuka mubijjawo. Abalina ebyuma batubuulira. Kaakati naffe ne gavumenti bwekola. Ti abalina ebyuma n'obusobozi abalina ebyuma n'obusobozi e Saudiya bwe balengera omwezi ne bagulaba nga bababuulira ti omwezi gwalabise. Omala kulinda nti naffe tunamala kulaba. Engera tulangira noga nti enkyayidde omwezi gwalabise. Kati oyinza okibuuza gavumenti nga naye ekozeseza ekkubo lyerimu.
bagiyita pale FM 107.9 ekkula eri omuntu wa bulijjo. Essimu nzitadde kuba essimu obeeko ekibuuzo ky'obuuza omwogezi w'ekibiina kya NRM. Paka mbufunyi wano mukulu wa ISWA tasobodde kutwegattako, ali mu ddwaliro ne president w'ekibiina ky'NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'ebyo ebimutuuseeko. Kale essimu nzitaddeko ku 0759 07 900 ne 07 82 3 kuba oyita obuuze ekibuuzo kyonna ky'owulira ky'oyagala omukulu ayogerera ekibiina ekiri mu buyinza. Kantandike n'eno. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Kulamusiza mwana Kayongo. Esebo. Webale kuwuliriza. Ne Honorable Dombo Mutunide, Honorable Wangoyi. Ani ono? Ono bamita Haumba. Haumba zedi osinziddewa? Otie Haumba. Ndiyo babu otie. Webale kumulirisa. Ese pulirisa ndi mulirisa wa palu. Oli namba linge. Wanjiri? Oli namba linge sawa yi. Ndi mu Kampala muno sayina sanene. Oli mu Kampala? Yes sebo. Webale. Esebo Haumba kiki ky'obuuza Honorable Dombo? Honorable Dombo kyembadde nkugamba. Nti ebyobufuzi b'e Uganda waffe wano Honorable balina omukisa munene nnyo okutereeza amateeka ezisanya y'eggwanga lyaffe, naye tebeeyambisa mukisa ogwo. Tebaakirengera nti kyetaagisa enkya bajja kuva mu palamenti nabo babeerenga bahawumba. Okitegeera omukisa ogwo baagudibaga ne bagwonoona nga kiva nga hello nkuwulira bulungi Haumba. Nga kiva ku bintu ebyajja nga bibaleeterwa ekisanjo ojjukira Honorable abo bwe baali obukadde obutaano Honorable Dombo abo. Kati kino kyayogera nti bamubba tebamubbanga, eyo nkola yaabwe ya NRM. NRM wetegeera nti oluzinze sapoti mu bantu yo yennyini ekuteekako omuntu n'akuvuganya, ekitegeera n'okubba akalulu. Abo ba Honorable Dombo be ba master akimanyi bulungi, be babbi b'obululu, era naye yabba munne Eric n'abalamudanye akimanyi. Honorable nkutumidde. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Webale nnyo Haumba Zed, ensonga yawuliddwa. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukata mwebale kuweereza, webale kuwuliriza Kayongo ennaku gye tulinwa ndi mu nnaku etagambika n'abasajja b'NRM abo bakoze bubi. Amanya Katumwa Yusufu omuzwa bodaboda Katwe mu Katale. Wano wandiba n'amazima kubanga enjogera gy'oyogeramu nnyonnyola bulungi. N'ekye mbadde nkusaba nga mwagala ensi yammwe n'ab'NRM mutukoze bubi nnyo bannange. Kuba twetaaga basabira tuwambi ate mukuganusa eyakamula alitukireeza naye tubakolere ki tubaviire mu Uganda tubalekere Uganda yammwe tuddewa kubanga mutunyigiriza buli wamu tutamiddwawo naye waffe waka tukyatyawo kuba essimu oli wansi w'ekitanda olebyo bituuka ku Kyagulanyi Ssentamu naye nze kaceere waabwe avuga bodaboda Katwe mujja tuwangula ku nsi naye Magombe naffe tujja sisinkana. Katumwa Yusufu omuzwa bodaboda Katwe mu Katwe. Katumwa atandise bulungi naye ate omukambwe amugyeemu atandise nakusiima naga nti gwe enjogera eyo olabika oli w'amazima ate ng'enza okulaba Yesu musu. Bagiyita Pale FM. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bampita Mugerwa mbeera mpereezi. Esebo Mugerwa. Nina ebintu nafuna omukisa nti akalu k'ekyana nakasuula. Esebo. Ne kadi ya DP yavaako embeera njirina. Naye nga waliwo abamu abatalina ebyo nga beefuula ab'omu. Mbuuza ebintu bibiri. Waliwo ebintu bibiri. Mu kinaana bwe twavaayo. Ebimu ku
okuwa omuntu eddembe lye kwe kulonda president direct kubanga erimu kubyatwala mu nsi mulembe gw'oboti twalondanga MP ng'asinza MP yakola ki bwe twavuunuka nga nti kivuyeeko omuntu direct bazze mbuuza mwami Dombo kati balinga balese ekipya balooza nti baba bakitegera baavaawo toyinza kudya mmere eyatta abantu mu dayiningi alina ogiza dayiningi ekyatisa abantu eruweeru ku byo muntu kubanga talina buyinza bwenda president ekijiwa nkiteekebwawo kati kyayogerako ate kyempira balinga balese etteeka eppya bukyo bukyali bikola ebitabo n'obimalayo kyekibuti kyali ti omulembeze alondebwa omuntu wa bulijjo kati bajja kimwanyi Dombo kyakyogerako nti bajja baleeta etteeka eppya twaliwo tukimanyi kyatisa abantu eruweero ate okizza kati kiba kitegeeza nti balyetonda nti bakyatya bwereera kikomezaawo ekipya. Salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Webale nnyo abantu b'empererwe batwebalize obagambe beebale kuwuliriza Pal FM. Hello. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sebo webale kutuweereza. Webale kuwuliriza. Erinnya ndi Mukisa Juma Kisubika okw'Entebbe Road. Ese Mukisa Juma. Eryokanga n'etonnya. Nolaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo. Bobi Wine n'ajja. Agenda tuyamba nnyo okugyayo ebintu bingi. Kubanga luli tubadde nga twogera abantu ne batawulira kati omuntu nga Honorable annyonnyodde bulungi. Pointi omuntu agaana ogijjamu ye n'atandika kukolima bannange oba kiki ekiriddawo NRM ebyo si bye bigenda okuzimba eggwanga. Ebizimba eggwanga kwe kuwaanisiganya ebirowoozo nga bw'olaba Honorable lumu bw'akola ki bw'akola tokolima bukolimi tetugenda eggwanga ne bw'onooba gwe mukulu Dombo ojja kulivaamu nange nja kulivaamu nabo bajja kulivaamu wabula abasigaddewo tubakoledde ki. Ndi Mukisa Juma Kisubika oku Entebbe Road. Webale nnyo Mukisa Juma. Bagiyita Pal FM 107.9 ekkula eri omuntu wa bulijjo. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji Makuru Kavumanga ni National Unity Platform. Esebo. Yani? Haji Makuru Kavumanga. Mwami Dombo njagala okusooka okugamba ebigambo bino. Gavumenti yammwe yeemanyi nnyo ebyanyi era yeesiga okutta okusiba n'okutulugunya. Naye mugamba abasirikale bammwe be musindika ku jjute omusirikale ajja kukola ensobi emu akube Bobi Wine essasa amutte naye mbalayirira Allah eyantonda Uganda teriddamu kuba kiri kimu. Omanyi mwemanyi nnyo amaanyi mulowooza okutta olw'okuba gavumenti yammwe yajjira mu kutta na kusiba naye mbalayirira ag'amaanyi ge mulowooza n'aba abasooka baagalina nga bamu bagatinga nammwe ekyo nkivuddeko. Nsaasira nnyo pulezidenti wange Bobi Wine olwagatte mu NRM agambadde yunifoomu za poliisi agatandise okukuba abantu amasasi. Museveni atambula eggwanga lino lyonna bannamyalo tewali abagaana kuŋŋaanya bantu naye Bobi Wine yazza musango ki mu nsi muno. Bantu mmwe tubatunuulidde tuyina ennaku kino mubiyita kukolima nga bwe mpulidde omu ayogera naye wallahi billahi bijja kutuukirira. Nzize ku nsonga eziri mu ddiiro. Mwami Ssekikubo yasituka eggulu okwogera ku nsonga ezaali mu ddiiro ezize ye ze yali awulira zaasaanise. Sipiika wa Parliament n'amugamba manyanga yako kaa chini tereka Kampala we have come here to issues of Northern Region. Njagala okubuuza Mwami Dombo ensonga ya lumu gwe baawa platform sipiika n'akuba ne mu ngalo n'akuba n'akakule yali nsonga y'abantu b'eggulu nti eyamutindizza okuva eno agende eggulu nga gyateekeddwa okwogererayo oba kyali kiseekinge ekisembayo. Mulina olukwesukwesu olw'okuba mulaba kandideeti wammwe akaddi yateeye okuggyako bannayuganda okulonda obululu naye muleme kulowooza nti tetutegeera mwagala okumutemera paasi ey'ekiddi. Tusirise tuli mu mayumba naye aya beere bulungi. Okay. Okay, bagiyita Pal FM 107.9 ekkula eri omuntu wa bulijjo. Honorable Dombo tusigaza akadde katono mulungula.
ate awo n'oba nkoze bubi okumulungula abantu ababuuziza ebibuuzo ebirungiwo biti abamu babadde basiima mwami Hawumba abadde asiima ate n'agamba nti n'Eddombo yabba akalulu naye n'atamanya ddi oyo yanziba takyaliyo naye yavaayo kaakati bya dduniya eno buli muntu akolako wakola ki wasobola okusinza Allah bwe yategeka kaakati ye akyayogera ku mugenzi n'abala kubanga Katonda amuwummuza emirembe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun naye ate eyanziba bamubba naye akaaba nti bamubba kaakati ebyo byobululu bwe bityo kyenva nasalawo okubivaamu Katumwa agamba nti wandiba n'amazima ate ne yeesulika n'atandika ogamba nti akaaba olw'ensonga endala zabadde ayogerako n'alyoka akomayo ne bibadde mu ddiiro ebisigadde kambirike naye mwamugerwa agambye nti bagenda mu kulonda mu kinaana bagenda mu kulonda ne balwana nga bali mu nsiko nga bagamba nti baagala abantu beerondere pulezidenti waabwe ani yakikyusiza ekiteeso kyalumu kyabadde kyakugyawo kino omanyi ngenda nempuliriza abazoganyi kakati baddira obutwa ne babuteeka mu mitwe gy'abantu n'abantu Katonda beeyawa amagezi okugakozesa ne bagaana bawuliddeko omwami lumu oba omuntu yenna ng'ayogera ku nsonga eno okuggyako abazoganyi okukireeta mu mitima gy'abantu kubanga etteeka lye baleese mwe balondera pulezidenti anti mutandikiriza mutyo anti kakati gwe toyinza kutandika kulowooza bibyo n'obiteeka mu bandoga nti mutandikiriza mutyo lwaki tolinda kimale kubeerawo kubanga nze ekyo kyewuunya era nkigerega nnyo bwanga ze wenabeerera mu palamenti n'amateeka ga palamenti gongiri gatukugira okufumintiriza ng'oteesa ekitaleeteddwa kufulo tusobola kukyogerako kakati bo abaagala okukusa ekyawe Katikkiro w'Emmengo namuwulira lumu ti abantu abo tubamanyi bwe baba balina ekyawe kye baagala okuyisaawo boogera bino ne bayisaawo ekyabwe kati lwaki abantu abalina amagezi omu muwulidde ng'aga nti Haji oba ye Haji Kavuma kakati ebigambo bino nze musaasira nesaasira bannayuganda abatuukibwako obuvune olw'obutali buvunaanyizibwa obwa poliisi bwe beekoze n'abakulembeze abatalumirwa naye njagala mbagambye nti ffenna tuli banadamu ensi eno yaffe okusinzira Allah nga bw'abageze ffenna tugitambuliremu n'emirembe mwami Mukisa Juma naye agambye nti anyonyodde bulungi olaye bwekugambye nti bwojja kuno n'onyonyola abantu bo bennyini beesalirawo kakati njakubiriza ne bannanga beenaaleemu abajja kuno ebyokuvuma n'okuyomba babireke tebinate kubanga ebitabo ebitukuvu bibigaana ate eno redio yabuki ya busiraamu nze omu nali mbuuza mwami omuyaga nagera ne mbuuza omwami omu ne mutolera salaamu nanga nti gwe Dombo toli musiraamu tujja kuntolera salaamu naye nga nti Yesu alayhi wasallama Isa alayhi wasalam abazadde be abamu tebaali basiraamu teyabatoleranga salaamu simanyi kubanga ebyo tebikuba nga biri mu byawandiikibwa naye bannabbi tubayigirako ki naye mu biseera biri bwe bagambaga bino okumanya kwali kutono nga nabo tubamanyi nti nabbi Isa ye Yesu naye kakati okusoma kugenze kweyongera mu mizigiti tetugendayo naye emizigiti giri mu mmotoka mu leediyo tugiwulira TV ziri mu nnyumba ez'Obuyisiraamu oteekako n'owuliriza irimu kakati ebintu ng'ebyo jakubiriza bannaffe bagende mu maaso n'okubiwuliriza mwami Haji Kavuma agambye nti Ssekikubo yagenda eggulu n'aleeta ensonga ne bagimugobya nandikusabye oleete abaali eggulu wano bajje boogereze saali ggulu
bwe basalirawo okugenda saaliyo, bwe basalawo okugenda okuteesa nze saaliyo, bwe basalawo omutendera kuba n'atambulira. Naye njagala abantu bakimanya abawuliriza nti mu kiseera kyange nange nga nkyaliwo bagende basobe mu byafaayo ne mu Hansard bamanye emirimu gye twakola mu palamenti n'emirimu gye twakolera mu bantu baffe b'ebunyoli. Njagala nkubuulire nti ndi wano nze nava mu palamenti nga buli gombolola alina amasannyalaze. Lumu ne minisita w'amasannyalaze yajja ewange n'ambuuza okikola otya? Sibeerangako minisita wa gavumenti naye nga tukola bukozi mirimu n'abantu. Kale ekisooka njagala kwebaza management ya Power FM timwembale kutufiisizaawo kadde ne mutuyita tujje tunyonyole. Njagala okubiriza abanafa kubakubira omulanga nibafunanga omukisa okujja ku leediyo bati basomese busomesa baleke abawuliriza bo benyini basalewo kye baagala okuwuliriza. Njagala kusaasira mukwano gwange Mufumbiro gwe tubaadde tulina okubeera wano naye enkuba yenjimanyi kubanga ntera okubeera naye ku zi radio naye nze nabulira abantu baffe nembaga nti ekisinga obukulu bwe tubeera mu programs tuwanganenga ekitiibwa kubanga ffena tuli banadamu. Njagala nkafune mbadde nsaasira muto wange mwami Mufumbiro kubanga agambye nti ali mu ddwaliro ne muto wange Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Njagala kubasaasira olw'ebyo ebibatuuseeko era n'okubira omulanga poliisi egende mu maaso n'okunoonyereza amazima go gazuulwe. Mwami Mufumbiro enkuba yenjimanyi kubanga amaze akaseera nga tusisinkana ku TV ne ku leediyo naye nange amanyi enziramu yange naawe enkubayo agimanyi kubanga ye agenda waggulu ate nze nenzika wansi kubanga ekitambulira mu bire bakitegera wano ku ttaka. Kakati bwe tubeera nga tuteesa nga twogera ku bizimba eggwanga ffe twogera bwogezi ne tubirekera abawuliriza ne beesalirawo. Naye bangi abatatera kujja kwagala kubeera nange kubanga sivuma siyomba ate sirimba. Ekyo kye kyampeeza obululu okumala emyaka 20. Oli mwami Hawumba kyagambye Ndendombo abba nze sibbangako kalulu simanyi bwe bakabba. Kale sebo njagala kwebaza ne banno timwebale nnyo mwebalire ddala kubanga ffe abenaaremu abatalina radio singa tompise obubaka bwaffe buno nadibutuusizaayo ntya. Okay, tweyanza nnyo tweyanzeege Honorable Emmanuel Dombo tweyanza nnyo tweyanzeege ebigambo byonna